tutujivuze ne tujivuga ne tujivuga pagale tutuse kusawa zino ekuminemo mkwanu kwa fegwalira tulaba mkwaniriza nyo mchigude wanda drive stress free nze na nyini figari box sana nyini ngate dula professor majegere ne wabajikula gere dula nusibu ne wabajikulaga ya va azizia hajimusi ni amanyiyo mugende kema kamo bantu manyichi baita azizia ye dula ye makasia wane Uganda size zaba Hassan Sibu reto luna kuruwa lero tugenda kubira ko nebanafuwa na ba where you travel life changing journey banafe bano ensawe no jiraba etegeza chi banafe bagende Makka twakugamba twalangirira umura biri omwezi guno ogwa December umura biri ale December ne late December jajira ba uterevu ko Salamu TV otimbole mirembe jajira ba Connect Media kubanga mizindaro jijja kubayo inshallah late yeyo. Okay, eno olunako lwalero eriko omulenzi omuto aline mikisa nja kubiriza abazadde bonna mutegeka abaana baberenga tenge tenge olwalero kwali ku traveno banafu bano bagenda kutwala abantu bano olwekyo tuline banafu bano aba where to travel nako olwalero kankujukizayo kino gwe munafe alira tulaba ngendo kuwa corporate manager wali atuwe byatuwadde atolo tulyoke twesogeyo abaana b'obuwala bowe bali wano bakole ejabwe nga bulijjo as usual so we tuli wano ku Four Point Hotel nkujukiza MTN ogenda kuba osasula byogula byonna ogulenga okozesa MTN momo wetabe mu kalulu akokuwangula ensimbi akakadde kalamba ojja kubeera munnamukisa ku batano bagenda okuwangula akakadde kalamba atewera bira nti bw'osasula ne MTN momo nga buli wiki oja kufuna ensimbi ate tujja kudize kudiza kuba mweno wa kuma nenga MTN fetu kudiza buli wiki ezo za mobile money kwetu ziteka nenga akakadde jekali akati none kujukiza anti era enteka teka za fezo na za draw oja kuba ziraba kubukede ato ziraba neko NBS TV esawa bidi ndachikana mutano nga zigenda okwera esatu nenga nkujukiza gumkwana ndaba anti bera stede olwensonga abafere nabo jebali eno esimu ino kukubirwako MTN 0 3 MB MB 0000 MTN momo bato ndikujukiza anti wetuli waina okuba nze nanyini nga tedula corporate wali wano omu corporate ali wana anyirira alabika bulungi yeyagala abasajja baweri bano bagabi nnyo abagirane bagabane ku sente kati ebisigadde peni bagenda kumpa n'akasawo ebira salamu aleikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ntunuliranga njegera noga obono bigambo kuendia erinya ne woli. Amanya nze anani mutabazi nga nkolya kweli travel kanso anani mutabazi ni mnamateka practicing lawyer nkulira corporate department mu woli travel. Corporate affairs nsanse nyo kulaba egambe etya where travel etambule etya biri bitya gwenga gwe mnamateka atenga olimu ba corporate. Well, travel tambula bulungi nnyo. Omwaka ogujja mu gwokusatu tugenda kuba nga tucelebrating amazaalibwa gaffe ag'emyaka 10 okuviira ddala we twatandika mu 2015 tubuzaako emyezi mitono nnyo okuba nga tucelebrating emyaka 10 nga tuweereza abantu baffe abali mu umma y'obusiraamu n'abantu baffe abalala bona be tukugabira auxiliary services endala omuli ticketing omuli reservations hotel bookings ground transportation ne visas nga niche market ya feri ku haji ne umra faba singa okweleza okutembeta abantu nobba kulembera obatwala okulambula enyumba ya Allah e Makka ne Madina. Amina bo tunula mukko gwe nga gwe where you travel ku sawe eno bana Uganda enyweza ekinyweza kiri kitya gwe boyogerako nabo bazza bigambo ki eri gwe 10 out of 10 nji wa 10 ku 10 naye nga kitegeeza nti tulina okwongera ennyo okulaba nti nno tukolera ddala okusinziira gye twatandikira ne we twava ne butya bwe tuzze nga tuwa evolvinga nga tukula mu mpeereza yaffe naye okusinziira ku interactions ze twavinze ba customer baffe weewaawo tulwana okulaba nti nno tukuuma omutindo ate era tulwana okulaba nti nno tuwongerako buli lukya kyebulaba nga tukola ng'enkyukakyuka ba customers ba folosi na tubasuza kufaya moto so tuzazam sample man so tuzasuza hotel al makamu lusi kwanga tuba tugeza ko kwa vinga interaction yoyo nabono ba uliriza no kumanya chi echi bakolera
Amina. Teka teka chi kulunoze mulina yo manye ya kids ngojeko zinozo na kids umura ya Januari yonji ulira rangibwa. Tutusewa tutambula tutia sofa kubanga kati eno yo. Erabi kange wede. December ngobe telo kola. December ni Ramadan. Tubila ni programs bili. Tubila ni early Ramadan. Nele Ramadan. Uluwe weta hava bantu wae nabu kutambulo geno kulambula nyumba ya Mungu nokola ibada zawe. Tukola early Ramadan ne late Ramadan. Kane December butau kana kone Ramadan. Tukola early December ne late December. Soze umras bidi. Aba early December tugena tambla na vo. Inshallah kosencha. Then tuba ne late nga tukomyeo. Kati okwa ukana kone guno mwaka mjanuari ya guno mwaka. Ntio mwako kuja mjanuari tugena kola umras bidi. Tuna umra yaba ntabakulu tunane umra yaba ana. Umra yaba neno abazadde bajitusaba nga bagala okubanga banyweza omusingi gubazimbira abaana baabwe n'okwagala obubaaga z'obusiraamu n'okuba encouraging okubanga batandika okukola ibada zaabwe ku myaka emito n'obubaaga z'eddiini yaffe y'obusiraamu. So abazadde bamala tusaba nga banayogedde gye tuvudde nti no to interact nga tuhaving interaction ne bakastomers baffe ne tubawuliriza ne tusaba mu nkola bye baba batusabye. Emabegako twalinako umra y'abaana nenga ze ziba customized packs ya masomero nga tauhid batusaba n'amala ne ku luno bonna buli mu nkye nayina omwana ali mu myaka gye tutwala twamusabye akkiriza leeta omwana atambule naye tumusomese tumutembeete tumwagaze eddiini yaffe y'obusiraamu n'okumwagaza olugendo n'okwongera okunyweza omusingi gwe. Amina. Tuyanze kagambo chikolina kulaba na Uganda bonna abebi kulabiona kulaba wele travel mkutemu kadajika. Wana Uganda bonna wana tuwe encouraging soka fenga abantu wali mkustomer abali mservice centric business business ya service tukubiliza wana Uganda bonna jibali okubeera nga bawuliriza environment the external environment eri wabweru wabwe. Environment extended ne kuyamba okubeera nga okola okusalawo okulungi. Kati ffe bwe tuba nga tutembeta abantu ne mu bintu ebiri spiritual, tuba nga bawuliza environment eri external. For example, nti bw'oba ng'olina emirimu gyonna gy'okola, oli lawyer, oli doctor, oli engineer, oli accountant, oli musubuzi, oli environment gy'owangaliramu ekwogera kooki. Weetaaga okubeera nga bw'oditinga, weetaaga okubeera ng'okyusamuko okubutya bw'otambuzamu obulamu mu environment eyo. Oba environment esanyukira butya bw'oba okola ki, because at the end of the day twagala okubeera nga tuwa ekifaananyi twefaananyiza ekifaananyi ekirungi ekya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'okuba nga tussa mu nkola ebyo byatuyigiriza ku butya bwetulina okuwangalira mu societies mwe tukola ki mwe tuwangalira. Ekyokubiri nga tuli muno mu December abantu abasinga emirimu gikendeera abaana babeera ewaka, so tukubiriza abazadde abaana abasobodde tweyongako tama naffe mu January baleeta abaana abaana abatabasobodde tujja bakolera eddua Allah abasobozese naye tubasaba abaana abo ewaka mube nga mubakontrolinga bibalaba ku TV mubatyako programs ennungi za Salam TV mubabe nga mubatembeta bulungi kubanga abaana mu holiday baba nga tubafunye guidance eyo bagenda kola mistakes nyingi nnyo. N'abavubuka abali nga tubakya emikono gy'abazadde baabwe era nabo tubajjukizanga okubeera nga bawaakinga butya bwe batambuzamu obulamu, tubajjukizanga okubeera nga babeera ne responsibility eyo etandika naawe n'okumanya kiki baagala okukola. Akabenja akasingayo okubeera akanene si kufa, wabula akabenja akasingayo okubeera akanene kubeera mu bulamu nga tolina kigendererwa. So tujjukiza abantu abali eyo bonna beebuuza ekibuuzo nti ekigendwa kyabwe mu bulamu buno ki. Tuyanzeke. Abale nyo badala corporate manager, we travel, life changing journey. Tulimu teka teka ya banafe. Abagenda mu umureno ya December. Sembera yo didida semba yo sofa. Gwa tulaba saweno mnafe gwe. Abale nyo webali redala. Haliwa antia. Muliro andava. Okay, so wetuli onako olwalero ndoza embeera ogiraba embeera bweri banaffe abagenda mwebali era bwoba otunulidde ekifaananyi ekyo okiraba nga yes kyekyo omuto mu bato tengetenge waali maneja waali dadi waali sanyuse nnyo okubanga olwalero dadi wa tenge ngenda mukulagako ku TV omulabe waali maneja waali tenge waali salamu aleikum. Oli otya? Oli bulungi. Omanyi nti abantu bamanyi tomanyi Luganda.
Obulamu buli butya? Bulungi tabina buzibu. Tenge tenge buuza kwa kulaba ali ku Salamu TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Owulira otya nga ogenda Makka ng'ennaku z'omwezi lumu mu omuleno? Mpulira bulungi era ndi musanyufu nnyo. Wakifiringa otya nga otambudde ennyonyo zirinnya enso zigenzeemu naye n'oba nga olwaleero ogenda ku nsi entukuvu? Owulira otya? Assalamu alaikum. Mpulira bulungi nnyo era ndi musanyufu nnyo nnyo. Okay. Gwe nga gwe kagambo ki koyinza okuwa omutakulaba ate ne bannayuganda bonna? Nyudhaba wasalamu yokka. Thank you so much. Kulwa weri travel. Ndoza po kitunuliro kirabanga. Yes, manager. Assalamu alaikum. Erinya. Sanzo okulaba oli otya mu mutembeeta omuto ate nga artist? Alhamdulillah, mpulira bulungi ku lwa muto wange olw'ekyo kyali. Mina, mumuwulira mutya nga afunye wumula? Twebaza daddy okukuza omwana ono obulungi, okumuzaala ne byonna. Owulira otya nga omwana ono afunye olugendo luno okuva mu Weri Travel? Of course, mpulira bulungi kubanga kya kitiibwa okubanga naye agenda kulambula ku nyumba ya Mungu. Kagambo kikoowa ba artist abali eyo bonna? Siri nnyo mu art, sijja kulimba naye kyennyinza obbagambira kyekya bulijjo nti buli omu kusigala nga ayongera ku kyakola. Tenze nnyo, tenze ge bali nnyo baddala. Tenge, ba artist obalaba bye babakola? Obalaba bakusanyusa? Basanyusa naye ebisingawo ojabibuuza maneja tutukubira. Ebali nnyo baddala, bwetto bwe tuli. Tuli Fernandoza, omulabye omulenzi Tenge agenda Makka omwezi guno. Agenda nakuza omwezi ja kuba lumu. Salamu aleikum. Jati oli otya? Nze ali bokisa gwani? Mwanji gwokyalya bitambula bitya? Okyalya nsanyusa okukulaba? Ogenda Makka? Owulira otya okubanga otambudde ogenda Makka? Mpulira bulungi nnyo era mpulira essanyu lingi. Gusoose? Yesebo. Gwe nga gwe lwaki wasazeewo otambule ne Weri Travel? Weri Travel na mukwano gwange eyagingambako ye yagenda mwaka guweddeko Umra, yagenda mu Ramadhan nangamba mu saavisi zaabwe nnungi nnyo era ngikozese. Salawo ogende mu nnaku zino ezisooka? Nesalawo ngende mu ali December. Ali December. Bubaka ki bwolina gwe ng'omukyala eri abakyala? Obubaka bwe nnina eri abakyala bagamba Mungu waba akusobozesezza ng'olina obusobozi obusobola okutambula n'ogenda, nsaba nti okiteekemu ogende. Nzanyo tuyanze. Tumira ku bantu bo bagambe akagambo ku lwawe? Tumira bakadde bange abawangaalidde namuŋoona, ne ntumira mikwano gyange gye nkola najo. Nkolerawo? Nkolera Katwe. Otunda ntebe? Nedda, ntunda byuma. Peya? Ebizimba. Ebyuma ebikadde, ebizimba? Ne nkolamu. Ntumira mukulu Adam, Adam Swayibu eya inspiringa. Mungu yayisiza ku ye akigitumire nve wa. Assalamu alaikum. Salamu warahmatullah. Manager Tenge Tenge wali mulina bampita olwo tugenda okukwasa Tenge Tenge ebintu bye. Oli bulungi manager? Ndi bulungi.
Niyagala. Amina. Katukole mirimo kasita woli. Oliku Salamu TV Oltimbe Rwamirembe. Kiriza atulaba esawe nereda chikeno. Tugenda kuba tukwa saa. Muanguzi wafua ale December. Umula. Heo mwezi guno. Ale December. Ndoza mbade njogirane corporate ya kugami nti tulina umula bili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga temuli happy, temuli na vibe. How are you feeling? Ngogena maka. Abantu musanyuka nunga mugende Dubai. Musanyuka sima ngenda Hong Kong. Musanyuka mugenda mugenda. Mwe, nga mugenda kunju ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chiwede. Aha. Tuline Adamu aliwano manyibi na abitia. Kati tugenda okukwasa omwana omuto. Tenge tenge omwana omukisa. Ali wano agenda kufuna umura ye yawebwa umura okuva mu Eri Travel life changing journey eno are December agenda genanga lumulu genda kuba na kulwa Sunday olunaku olono olike ebintu bingi tewera biranti olunaku era lwe tujukirirako mu Kenya nze kanzire wano bwenti tenge tengerere tenge tengerere mama tenge tenge Hadi ayinza nokutya nti feel free, feel happy, feel at home, well travel. So totya kunyenya mutenge. Awati de okay, omuvubuko ono lwe mikisa jensazi tambudde mu mpitirivu na ye well travel yagamba nti kemwe umureno. Temutwalide mu bana superstar. Tulina celebwa superstar. Temutwalide mu bana mu January wabule sazeewo emutwalire mubakulu era mugenda kutambula ne basebo ne banyabo tenge mbadde mu mumanyi wanji tenge siwe kiri mumulabye mumulengedde yonote salamu aleku maalaikum salamu rahmatullahi barakatuh okimanyi nti bamanyi tomanyi Luganda what's your name my name is Saad Suzi aha gwani erinnya lyo manya lange bampita Saad Suzi Saad Suzi We didachi. Nedida njovu. Msajja wa njovu, Sheinuhu muzatabatte yaliyo wenjovu era na edua ya nakulwa sane ngalumu. How are you feeling? Oliro otyanga we travel ekuwade umureno. Eoku ngalumu lwo situlogenda. Ndi musanyufu nyo era ne bazawe travel. Wana abantu limba nti musanyufu. Soko mukwase bibiye asanyuke dalanga abirabye ko kubata birabanga ko siwe kiri ekyo. Siwe kiri. Tugenda mukwasa air ticket ye sembera yokuja kuzotio sembera natenge muti ya ngwatira ko otio sari kono feel free jite ogobe kone kyo mukwasa omufubuka basi wa mulaye yo mwezi guno bienda ale December kuva mweli travel kanso agena omukwasa umuraye kanso yogera sada mubaye mpomzida kwata okay obale nyoba da kanso kwaso omwana ebintu bya feelinge muri mu china chi muno mu package ya tenge tenge yes. Muri mu ticket emtwala muri mu visa ye emtwala emaka mulimu insurance emutwala na buli kimunache yetaaga ku lugendo lwe olw'emaka mukwase maliye mulimu visa otyo mulimu air ticket enyonji agenda okulinya nayo bagenda jingamba alinya enyonyi ki kata agende mukata aha tunuzaako wano Saad Suzi tenge tenge bwatyo ye wangulide umura okuva mu Well Travel awonebo mubuza how are you feeling awainzo chingamba ate bino biki eno eba program kwa agenda okutambulira ebanga lona lya agenda okumala emaka yo neri mu newelo detailed buli kimu abajja kiraba kuva ku lunaku olusooka pa ku lunaku olusemba yo ngaakomawo ne train mweri agenda kutambulira nga mu train kimanyi nti ogenda kutambulira ko mu train Obadde olinnya buli nnyonyi bikkula otandika olabe bikkula olabeko
Atulaba kusalamu TV saweno n'emikutu jona jona nyongero kujukizo ku downloading app ya From Mobile omvubuko ono gena mulaba kati omulaba wanonga akwasibwa ebintu bye visa air ticket insurance byonna okuva mu Weri Travel owulira otya kagambo kikogamba bana Uganda ku lwa Weri Travel teng teng Wanji? Kagambo chiko gamba bana Uganda. Kuluwa Weri Travel. Gwenga tenge. Akagambo. Weri Travel company nino jinyo okubanga. Wenda kuumura haji biyona. Yaba nae. Tujie kuwate kuna fesolo genda. Amatana wa genda. Inshallah. Inshallah. Balakalao fiku. Nsabo kirize bana Uganda. Bonga bana Uganda. Abato. Emiyake mitototo. Kagambo chiko enzo bawa yo, sawe eno. Bonga abato, abali mu generation yo. Bagala nyo. Tenge, tenge. Ndo za mukiriza, tenge, tenge buwati oviza ye. Bimu kwa sidua, banafe abakungu, kanso okuvamu Weri Travel. Tubebaza nyo mwebali nyo, mwebali redala. So, wetu wetuli, ndo za teka teko jirabye, mwebali nyo bada. Kagambo chiko tugamba, au tubenga tuzinga zingenso ngeno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ekigendererwa kyaffe si kutambuza tenge tenge kubanga byonna birabye asiba ku nnyonyi ekituufu muzibu wa kufuna binzo baya akakomawo naddayo. Ekigendererwa kyaffe ku inspiring abaana abali eyo nti ne bw'oba oyina ekitone kyonna kyoyina teweetuulako tomanya nteekateeka yo Allah gy'ayina ey'obulamu bwo na kuongera kuteka mu manyi kwagazisa bana abali abato nti bisoboka. Tenge tenge agenda kutambula lunako olwe Sunday nga agenda ku umura. Ekyo kiraga nti abaana abato nabo bakkirizibwa okukola umura. Nolwekyo olw'okuba nti tenge tenge agenda sooka atambula agende kwongera okuinspiringa abaana abato nti umura si abakulu bokka naye n'abateebakwatako. Era byebimu ku byatuteesaayo ne umura ey'abaana abato ey'omu January inshaallah musobole okugyettanira bisimillah. Amina. Tuyanze. Gavana nnyo balira eddala kaddekeko manager. Kiri kitya semberako wano. Jangu manager tenge, tengerere, tenge, tenge. Aha. Ne manager waffe yatukwasaganya. Bisigadde byonna byonna era tenge wali angambye nti ebisigadde bibuuze manager era sebo ndi naye manager. Siwe kiri? Niwe bale kunyirira. Bale kunyirira bale kuwaka anyuma okay sebo tusanse nyo kula manager kazi sebo nanyi sanse obasanga guwa igiriza tengo kweke mikono nga jiri mabega manager amanyago gwani oli kusala mu TV nse kula banza ajali boxa goli nayo wana mkwano gwa tenge gwenjogera ko uli nako nenange mbadde simulaba abulanga muuliza manager ngabampita kabonge Michael. Yes. Actually nze siri muislamu naye nga good enough nakwata ku mukwano gwange ono muislamu kwegamba kale n'engeri gy'ayagala eddiini lye engeri gy'ayagala eddiini ye ate engeri gy'alina n'omwana omuto so asobola okuinspiringa abaana abalala abato bagumire ku ddiini yaabwe nakukola kintu kale Allah subhanahu wataala n'omutima gumu a promoting ekigambo kya Katonda aspiring abantu abalala. Okay. Abali nyoba dala gwenga gwe waliwo munaffe juzi bali bamutwala mu komeranga alina omwana omutamu kyusiza wasango tetengetenge notamu kyusa kumujja mu kikye nomuleka mu kikye notamu teka mbirala ate natambulanga ne dini mweri namusanga nga muislamu erango busilamu abwagala sagala mmuchu saransonga yali passion iranga yali achagala so sandi yagadde kumutogera nga akola ekintu ekyo kumuchusa. Okay. So yalina kubera nga realistic kwa islamic acha berenga so ku inspiring abana abalala abato kagambo kikogamba abana Uganda bonna kulwa Weri Travel okulaba nga tenge tenge emusitudo lwale mutwala kukola umura bana Uganda neyanza nnyo okumpa omukisa guneno era nebaliza ddala Weri Travel nzaani bannange omwana ono okutuuka n'agenda kuwumula ku myaka gineeno naye nga Weri Travel mwebali nnyo bannayuganda mwebali nnyo okwagala tenge tenge
Nechera mbagala nyo. Okay. Wabari nyo, content creator, manager. Wabari nyo, wabari dala. Likusalamu TV otimbo, loe mire menza umbatade. Kwako mzinda alogo, sebo. Okay, wabari nyo, wabari dala ndoza mbero jirabi. Mbero jirabi, hajati. Salamu aleku. Aleku msalamu, walakumatula. Walai, owuliro otia. Mbolira bulungi nyo. Erinnya lyo limbulire nsanyuke. Erinnya lyange bampita Jalia Nakitende. Hajati Jalia Nakitende. Jalia Nakitende. Omubala gwa mugumanyi. Gumanyi. Lwandugwa. Lwakatende. Bwaboza. Bwobiri abwoza. Serukulu lengeja. Simanyi lunangwira. Bwompaka walako. Ng'ebibanja liwedde. Kati jekali akawala. Jekali. Okay, ogenda kuumula nawe. Nange ngenda kuumula alhamdulillah. Uliro otyango tambude ne weli travel. Pulire sanyu linyo nga tambude ne weli travel era ne nensabira nnyo omwana wange ataddemu omukono guno ogw'okubeera nga ngenda. Kakamba kigweko w'abakyala bonna. Abakyala mbakuutira babe nga banyweza eddiini yaabwe, basaba Allah waabwe, baba bamusaba nga banyweza eddiini yaabwe, abatuusa ku ekyo nakye baagala. Beekirize ebintu ebiyinza okubasuula mu bizibu babeere ku Allah waabwe yekka. Basobole okufuna kye baagala kyonna nga kino kye batuuseeko olwaleero ogenda ne weli travels okukola umra. Gwe muli gwa mulundi gwo gwakumeka guno ogende Makka? Insha Allah guno mulundi ogwange gwa kusatu. Nakakola hijja bbiri kati ne nkola ne umra. Ngenda ku umra. Alhamdulillah. Nyanze neyanze. Nange neyanza nnyo neyanze. Bakyala kaki ke bakola n'owulanga onyiiga? Abakyala ekisinga okunyiiza ennyo ku bakyala be bakyala abatulugunya abaana ba babbaabwe. Kintu ekyo kinyiiza nnyo kubanga omwana aba talina musango. Ekintu ekyo kinyiiza nnyo ku bakyala. Nianze nianze. Ndabira abolugavu bonna ate n'abalala. Amina sebo. Obali nnyo bali ddala ndowooza embeera ogirabye oli ku Salamu TV olutimbe lwa mirembe olabye essanyu oliwulidde. Nalabye Hajati nga ali mukakala akakiragala nga musanyufu ogenda Makka. Ogenda Makka. Yes, salamu aleku. Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Hajati gwani mama. Namuyomba ziyada. Namuyomba kazi awo toba wangabi? Ndi wangabi sebu. Ziyada. Obira wa. Mbira na Mugongo. Na Mugongo. Owulira otya gwe gusoose oba wagenda yodda? Gwe gusoose. Ogenda Makka. Ani akututte mwana? Mwana. Aliwa. Allahu akbar oyo Allah gena muweza dili abalongo. Owulira otya ngo omwana yemu mukola mutyo okuba n'abaana abalungi bwe batyo? Wachitewa ya mutuwa. Ya mutuwa. Ulilo otia mulingo gena Makka kunju ya Allah. Kwa hivyo. Akutandikiziza mubire. Akutambuziza na weri. Oh, bire. Kagambo chikowa ya bachala. Banna kazadebe gwanga. Banna kazadebe gwanga. Mbagamba nti baza wale wishiwanga bawadde abaana oba omwana bateketeeka abaana baabwe naddala mu ddiini n'okubaagaza ennyo Katonda n'okubasomesa. Omwana waffe twamusomesa. Zaneyanze. Batumireko bonna obasiibule kubanga ogenda. Manya gange nze namuyomba ziyada kaweke nga nina essanyu lingi nnyo omwana wange lyantuusizzaako Madina Nabukeera era nga neebaza mwannyinaze Samulwaji Kimeraali eyatuzaalira omwana ono bingi byatukoledde. Wesenga ow'ensonga. Naye nsaba nnyo Allah w'ekitiibwa omwana ono amwongere emikisa mu nsi muno kubanga nina essanyu lingi nnyo ate ne nsaba nange Allah antambuze bulungi ampa obulamu n'amaanyi nsobole okukola emikolo gya Allah w'ekitiibwa ngimalirize mulamu. Tuyanza tuyanze gwe ow'engabi kali kutanda ne kakusula mbengabi abasambaganyi mulina wano. Salamu aleikum. Uzako uza. Salamu aleikum. Aleikum salamu wa matulai wa matulai. Ndi bulungi. Ndi bulungi. Ku TV nzali boxa. Sebo zainsokula. Ulambulungi. Ulambulungi. Uliro otiangu gena Makka. Gwe gusose wagenda yoda.
Nagenda emakka leero senga yagenda. Leero senga yagenda. Mwebale omutima omulungi ogwo mugujjawa. Allah yabikola yabitukozesa. Gambo kikowaayo abaana kubanga abazadde obalaba nga ali mu kkooti agenze kujjayo mwana naye gwe owuwo omututte makka. Kagambo kikowaayo abaana ku lw'abazadde baabwe. Ngojeko ebyakuru ngojeko kutuka mu nsi muno nebwokula okubeerawo ngayambibwako Allah kubanga bije tuyanze uwebale kwesiga weli travel weli travel nungi nyonyo kuna soko tambula nayo kyali kiyitirivu nnyo era bwe navaayo emaka bwe nali kukaba n'asaba ne ŋŋamba njagala mu famire yange abantu bonna bayitemu eri travel ate bagende batuukeko kukaba. Allah n'akikuwa atandikidde kusenga bwe navaayo nasooka ne ntwala muzeeyi wange hagisemano agikimira alisemano ajimira we yakomyewo yagenda Novemba tewaliyo travel naye guli omwezi ogw'omwenda yagenda kati neŋŋamba senga yaddako senga ow'ensonga yeyaggaba ofumba bulungi nnyo ettooke nditokosa olitokosa. Kagambo kikogamba bannayuganda bonna ku lwawe eri travel. Bannayuganda bonna bajje mu eri travel bakolere ku by'okutambula kwabwe kubanga batubuulidde nti bakolera ku bantu okutambula ogenda mu nsi yonna nga Dubai ne Makka ne Madina. Tuyanze. Salamu aleikum. Waalaikumusalaamu warahmatullahi wabarakatu. Neyanza. Abadde ku bunkenke naye nga atwala senga agenda Makka. So bwetyo bwe tuli gwemunaffe atulaba era ali eyo. Webale nnyo, webalire ddala. Abantu bagenda Makka, mulimu abanyiivu, mulimu abasanyufu. Kati nzize eno. Salamu aleikum. Oli bulungi? Erinnya? Zalwango. Oli mumbejja? Bananga oli ku Salamu TV ensi kulaba oli mu bumuli obwa papo obwa weri travel ogenda Makka? Wakikoze otya okugenda ne weri travel? Allah yakikoledde. Owulira otya? Gwe gusoose ogendayo? Guno gwakusatu. Owulira otya bw'obanga wakisaba Allah akuzeeyo buli mwaka ng'oddayo? Ekyensinga okwagala abakyala. Kagambo ki k'obagambayo gwengwa mukyala ku lwawe eri travel? Saba bakyala beekwate ku Allah subhanahu wataala bave ku shiriki. Tuyanze. Weri travel ogiwaayo kagambo ki? Weri travel nungi nnyo, tena saaviisi nungi. Saba Allah agisaasire ebeere ng'egenda mu maaso paka. Tuyanze ge mumbejja. Webale nnyo, webalire ddala. Oli ku Salamu TV olutimbe olw'emirembe. Tugenda Makka. Ansekeredde n'alowooza mbusijje wuwe. Uwi olabye. Salamu aleikum. Waaleikum salaam. Oli butereevu oba kye bayita live ku Salamu TV. Nze ajali bokisa gwani? Amanyeganga nze n'abakibi Shaina. N'abakibi Shaina banayo Shaina gye baliko? Kale naye gye bali ssebo. N'abakibi naawe oli wa Lugave? Yesebo. Oli wa Lugave? Yesebo. Omubala ogumanyi? Yesebo. Lwandugwa? Lwakatende. Wabirya? Kwawoza. Serukulu lengejja? Simanyi. Bompa akawala akanoka ng'ebbanja liwedde. Kati bakumpadde ebbanja teriko teriwedde. Okay, ogenda Makka? Sisange yagenda. Sisi yagenda. Wali ogenzeyo batonaba? Sinaba naye nsuubira ogendayo inshallah. Akigenda kutwalayo inshallah. Okay, gwe owulira otya nga sisita agenda? Mpulira bulungi kozi. Si buli muntu nti nalina omukisa ogutambula ogendako ku nyumba ya Allah. Denga imamu agamba nti kabenza n'okubula.
Ekituufu. Kagamba kakashiriki gwe kachikoinzo kugamba abakyala n'abawala abato abasireyinga beeraguza ennaku zino. Kyenyinza bagamba nti ebyo byonna byonna bye bakola tebisobola kutuukirira nga si kugera kwa Allah. Era ne waba akikoze ne kituuka, Allah aba akitaddemu omukono. So mbakubiriza okwewala ebintu bya shirike bekwate ku Allah kuba yekamala byonna. Namutonzi ya asalawo gwenga gwe kulwawo eri travel ogirabye services ezo zirawe zitandikira kagamba kikowaye mu Uganda kulwawo eri omunayuganda ali eyo kyanyinza omugamba Allah waba musaasidde n'amwazika ku sente fubola wange atambula neweri because their services are really good and ziri amazing kyenyinza okugamba because some companies zitwala abantu naye ate ne batafuna ebyo bye bazisuubiramu bakabira y'amaziga. Yes, but Welly Travel it's a good travel agency. Yeah. Thank you so much. You're welcome. Tumira omwami n'abaana nve wano. Tumira omwami wange tino mwagala nnyo n'abaana bange. Sebo taata simayire eyo twala munne maka akubye simayire eri baligiita 100% abalinyo badaloli ko Salam TV otimbolo emirembe kigudo na ving drive stress free MTN yandese nze nanyini nga tedula professor Majegere. Salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oli bulungi? Ndi bulungi sebo. Nawe gwe naba kibi? Nedda nze Sebagala Aisha. Oh, Sebagala Aisha. Goli wafumbe. Yes sir. Ha, mwabe fumbe bangamba nti muba n'omukwano ne muba bakambwe tonkuba oluyi. Ebintu bitambula bitya gyokola emirimu n'ebirala? Alhamdulillah buzi mweyo. Wasaze ugenda ku are December umura lwaki? Are December umura nasaze ugenda kweno kubanga we wali the time frame yange kwensobolera ugenda. Mwabali kulanga tubaga manti jangu wosobolera woulira woyagalira oulira otya gwe gusose gwakubiri oulira otya nga otambuddeko ne Welly Travel mpeera bulungi nnyo kubanga we nagira onda the first time era nagamba allowansobozesa nja kuddayo era lansobozesezza nenzayo ogwokubiri. Ya kati yao ne late December ndoza gojja kubera ku late December. Akye uli de uli kusalamu ekulaba gamba banene abachivi wabo lwachi simutwala kagamba chikogamba ya bachala era chichi che bakola gona ulango onyize abachala. Abachala che bakola. Chigamba chenyezo pasibilira nti ba abachala te bebikirire. Bebikirire. Tebatya kwebikirira kubanga ekyo Allah yatulagira twebikirire tubike obwerere bwaffe so they have to cover up so that to get those rewards from Allah. Omudagala oluusi bwe tukyale wammwe mutuliisa omudagala mu nkoko simanya namba giri eyo natowuta ne supu munaabe omudagala ogwogerako ogyo abakyala bashiriku. Abakyala bashiriku shiriku newookola shiriku at the end of the day tebijja kubeerawo era bijja kuvaawo bekwate ku Allah. Allah yekka gwe bayinza okwekwatako yayinza obamalira ebintu byabwe byonna. Barakallahu fikum. Tumira omwami n'abaana nve wano. Tumira omwami wange mwami Kabito Beka n'abaana bange. Akulese otambula ogene mu umura obakoole bambi. Amina. Tuyanze kubalinyoba eddala kigudeo na ving drive stress free nze nanyini nga tedula professor ndi Majegere tugenda Makka. Salamu aleikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oli otya ajati? Ndi bulungi alhamdulillah. Oli otya sebo? Ndaba tulinga vedira ogumu nze ajali boxer gwani? Shadia Ndagire. Omumbejja Shadia Ndagire nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba. Emirimu ogikolera wa? Emirimu ngikolera mu nyonyo kusomero bayita Tal Islamic. Taga? Tal Islamic Model Junior School e Munyonyo. Didi essomero lyaffe litambula litya? Essomero litambula bulungi nnyo, tusomesa abaana theology ne emisomo egya secular. Ya
Nursery primary? Yeah, nursery ne primary. Yes, sebo. Mwatuzizayo P7? Yes, sebo. Gwade mwaka gwafogwaso so kutuza P7. Na yenga gwakubiri kutuza ebigezo bya theology, ebya dini. Dini. Yes, sebo. Abana bali bati abantu bemusomese dini. Kuluno tetukyakkiriza kuba abaana baffe migo. Fe batu chapa. Olwe dini na yekuluno tetukiriza tukubira abaana mubakwasa mutya edini edini tubabulirira tetukuba fe bana ne tengetenga somera wafe tengetenga somera wamwe yo nae wafe yesadi sozi tetumita tengetenge sadi sozi wamwe kusomero abango ne musomesa wa tengetenge ali mu kirasi kitenge tenga ali mu P3 ali mu P3 musomesa we wadde tonna mubuza sadi. You're okay. Good to see you here. I'm also going with you, inshallah. I didn't know you were coming, even you didn't know I was coming. You're going together? Yes. Hmm? She's my teacher. Are you sure? She's what? She's my teacher. Mm-hmm. Yes. Which subject? Mostly Arabic. Arabic? Yes. Yes, at Tal Islamic Model Junior School. Thank you. Thank you. You're welcome. Saji omulabye. Aliye ya soma so. Webiti webidiyo na yemusomesa. Wendoza mchilabye. Kuluwa weli travel. Gwenga guwa mchala. Kagambo chiko nzo bagamba kuluwa mwana wa moyo. Atena wa mwogeno kutambila. Mzewe uso so kutambla ni weli. Na ye ntambu de. Sorry. Uso so kutambla ni weli travel. Na ye ndi msanjifu sofa. Ndiandi excited ja kumanya biche byala bibatugo tukolera nga tuli eyo naye nga sofa ndi musanyufu. Yes, gwe kachiko waya bachala nga gwe abachala beyagale babereyo gye bali naye nga beyagala bewe mirembe babere basanyufu kachike bakola nonyiga nga gwe basire queen na dalabo asile kumisye boganyo naye generally ndoza abantu okogere nnyo. Yeah, singa baba mu byokwogera ennyo ne babeera focus school kutambuza mirimu gyabwe nakweyagala bonga abba abantu. Tumira bonna ne headmaster w'essomero nani bonna batumira. Ntumira bonna ba staff batali Islamic Model Junior School gye nkolera mwe bali omulimu ogwo mwe bali kusomesa baana mwe bali kubaagala ntumira bonna aba famili yange bonna mbatumira. Okay. Mbagala bonna niyanziza. Bale nyewe badala chikudano na Ving Drive. Omusawo alimukuba isamu. Omusawo alimbategeka. Ndozo laba kanchikulageko chino chilabe. Weli wetu wetegeka. Mkulu wa mulaba kute yero buku. Mkulu oyo kwata yero buku ayo chitegeza. Nti aba alimukumutegeka. Nti bino bibetaga kunyonyi na chino na chiri. Omusawo ye wali alimukuba tegeka. Okulaba nga abagamba. Olina mukirwadde kye chikuluma. Senyiga, musujja, chiche chukuruma. So, omusawo alimbategeka, kaba teke teke. Kiriza, natero kumaliriza programu. Eno, nzena inifigari boxa na ningatedula Professor Majegira kade kagenda. Nenga nyongero kujukiza. MTN, gulabio gula, ugogenza kola shoppingi, sasuza momo, akakadoja kawangula, ate buli wiki tugaba. Bulichimu, oja chiraba. Salamu alaikum. Alaikum salamu, tumai, barakatu. Nse nyokulaba haji. Nange, nesi miokusanga sewa. Erinya. Nze kamoka umaru mwarabu. Yegwe? Yesewu. Ha, neva ne, mumanyama zika agali wano gengendo kufana go wano. Ono haji. Ono. Obweda angira anti hajika. Kukuma hajika moga goli wano. Bikenda vitia. Sibi yesewu. Mwarabu wafe. Oyala yomuji wani Allah msabila Allah msasila mumu zemirembe ujani. Amina ya Rabbi. Ogena maka. Ngena maka seka. Ogena kusabila ku mzei mwarabu. Yena basabira bonna abagenzi n'abalamu bonna olimbuni mu yaba mu ntumbo ya Mwarabu. Yena musabira ko Allah abagabirire yajirura abasasira abagaze kabuli musabire ne kugwanga lyaffe buli omu abeere mu mirembe. Okola mirimu ki kati Mwarabu? Nze ndi businessman nkolera mu Kiyemba. Oli mu Kiyemba oli mu Bujola. Tutunda bya masanyalaze nga wola bachi ne kizimbe kyonna nsobola ki supplying bya masanyalaze cables socket byonna kubakalangu duka ki duka lidi kamoga electricals Teddy's Plaza room ke 12. Okay. Yes. Amina. Lwachi wasala okutambula ne Weli Travel. In fact Weli Travel bobo nonyeza ba travelers abasinga so fabi basinga
mu Uganda wano. Where the travel yesinga. Travel yo yesinga. Services zayo kagamba n'entambula mu bbanga eyo tutambula bulungi bakuwa ennyonyi nga yeeyo sente zo zeezo tutuuka e Madina ne Makka era musula bulungi kwegamba sente ezo bo tebali kukya sente naye bali kuwa good services kyova olaba nti buli muntu aba yayanira era nga nkubiriza buli muntu yenna ajje mu World Travels ajja kufuna good service. So tuyanze mubaka kibwa olina eri bannayuganda okulwa emirimu gye tukola tuli mu kasizoni mubaka kibwa boyina eri bannayuganda bonna bannayuganda kyensi njagala obakubiriza ekyawa zino nti buli muntu tuli mu economic war naye bagumiikirize kubanga Allah yagamba hasbunallahu ani imani waqim buli wesigamina Allah buli kimu kijja kugwa embeera gye tuli mu sinyangu buli muntu kyetaaga sente naye temuba ku Allah twesigamire Allah mu kitono kyonna kye tulina kasita tukyalina obulamu Allah ajja tumalira buli kimu kyetwetaaga inshallahu ta'ala. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tumira kuba staffu bonna abakamoga electronic. Ntumira kuba staffu bendeseyo, ntumira ko ku Yahya Rubega, my brother Habiba Nanunu, my sister. Ntumira ko ne wala wange wali wali ku University Shamira na Kamoga ali ku Mubuzi. Ntumira ko ne Zulfa ya umude jali waka. Ntumira ko ne mukyala wange nzize naye wano. Rahima nanyiti. Na ya agenda. Jagende shala next year. Sebo tuyanze ege. Wale nyo badala, chikudano na ving drive, stress free, wale nyo wanewomu gaga siva na wo. Ngenda elabu enzira ngantula tunyumia, paka lwali genda. Ndoza ochirabi bulungi nyonyo njini dala. Nzikiriza nchigali le wano, mkweba zenti webale nyo balire dala. Mgana nge Abdul Majidu, wanawe njini wendi, inteka teka wabajitekera tekere, sokera dala, ya Weri Travel. Life changing journey banafe bano bagenda Makka bagenda mu umura ya ale December ate wali abajogenda late December bajagenda mu Christmas birthday mu zitano mukaga January abana abato yanaku za mwezi 10 mwenda January nabo bagende twajise kids ate elimu na tour baveyo Makka ne Madina bagende ke Dubai ate bana bagende ogenda late December bana avayo bati Makka ne Madina ngabale okabagende kata ngabalambula ekibuga kyonna ombimanye ebisaawe ebyali mu World Cup we byali kadi no tugenda kuyisaawo yeye Weri Travel nkoze ne mganange Hassan Sibu Sheikh yo passport yeri eumba bakwate bulungi ojagene Makka right tija kudamusinka na inshallah njabagaze onako lunji tewera bila mukena njajali era atta ngalumu tugenda kuba mu World AIDS Day onako ololwa mukenenya nolechi omwegendereza nnyo jali amutambulenga temusalabata kitegede echo atera ngalumu tugenda kubera wali ekigogwa kuduwayo mugenzi Sheikh Nuhu Muzata Bate Owenjovu. Ya kwa gezo na kolunji ya kumata kumina mpeda. Beda bulunji zena njini figali boxa. Na njini nga tedula Professor Majegere. Mpisao. Ebadde kutusibwako.